ne mama wali beba kuza mama wa Priscilla. Njagala nnyo okwebaza Katonda olwammwe mwenna okubeera mu kiseera nga kino. Luno lunaku lubadde lukulu nnyo nga buli muntu abadde alulinda. Muwala wammwe alabika akuze n'atuuka okuba nga temutudde ku muzzukulu. Mwaleesebwa nnyo omwami n'omukyala mugali. Ku ludda luno ono mukyala wange ate nze muyita maama kubanga gye najja Esther mu maka era n'atulabirira nnyo nnyo nnyo. Ebiseera byonna bye twakiyitamu yali atukumya atuzzaamu amaanyi kubanga yatuli kumpi. Era nze mu kusooka nali mmanyi nti ono ye maama azaala maama wa Priscilla. Obalaba bafaanagana naye nkwebaza nnyo okutulabirira. Singa ojjukira bulungi olunaku Priscilla lwe yajja amazzi nasitula Priscilla ne mutambuza emailo namba okumutuusa ono musawo nga musituzza mikono era twali tetumanyi nti agenda kuddamu okubeera n'ekifuba nga tekuli kintu kyonna. Naye Mukama yeebazibwe n'omujjanjaba ne mukuzaalibwa n'obeerawo kalindabira ddala nga tukuyita jjajja. Twebaza Katonda olwa byonna byo bye watulabirira nga bye twava yonna erubaga tulya emmere bwe tujja tunoona bulungi emmere mu lusuku ne tulya emmere Mukama agulumizibwe. Bannanga akagalo kandibaddeyoeyo yakwebaza waliwo abakyala abalala abataliiwo ne mwenna njagala kubebaza maama wuno wano maama Karo bano bonna bamaama ba Priscilla maama omulalo w'entebe oyo ye bwasula wakati twebaka alina buli kaboozi konna akalungi leka tusanyusa kati ekirabo bakikwasa Priscilla. Priscilla naye tetwebaka bwabazi ne bwe nali mu America nga ne bwe mbandi awo nga nsiriikiridde abaani n'ebintu bye ndowooza nga bimazeemu amaanyi nga Priscilla ajja mu kisenge nga nyumizayo akaboozi nga bwonyumya kale nno bwegamba ekitegeeza ekiteezaala tekikola ki kikyala basenga bali bonna abo bonna bimula bannyinaze ono mukyala era mumwala bamutwamwamudde yayambadde ekitendi ekirimu NRM, UPC ne FDC byonna batomu yabasimanyi oba PP yalaziwa naye nga atwebaza Katonda oyo maama abaganda bange bonna bali wano onono ye taata wa waka jangu wano bakulabe ono ye taata waka yakuziza ba Priscilla yabalabiridde yagenda ku masomero ati yagosegula olumpi bayinza okutwalira ekyebbeeyi kyo ono ye mukyala. Fenno tuli muyinza okuba nga mwawulidde erinnya nti Walugembe era ekyo kyali kitutabudde nga tuli mu biseera ebyokuwaayo Priscilla naye ffe tuli balangira erya Walugembe simanyi gye lyava naye nga tukirekerere awo ffe tuli balangira na bano bambejja jangu ono ono naye erinnya lifwe libafaanaganya ye Lucy Namutebi oli ye Nasuna njagala bave oli ye Aneti abo bonna bano basenga ono azaala Buzazi kakati tulinayo jjajja waffe yasigira jjajja jangu ono jjajja no yali muwanvu naye tewewanako ono ye yasikira jjajja waffe omusajja jjajja yali musajja mulongooti ng'akumirwakumi era tumutwala nga ye jjajja twandibadde tumutuumye erya Daniel Kitaka niye yasigaza agage ono ye jjajja waffe ate nga ye taata wa Priscilla kale
katulikao ono no mukama wa fuuno wano ono ya yatwara manya gonna agata to fi ye Moses so ono ye mutamani ono ye mungu Abako na bimikwano bakadde bannaffe
Mama. Abazala. Omwana. Lero. Priscilla. Walugembe. Mwebale nyo. Mwebale ligala. Kena mikambo bibidi bisatu. Nga ngamba. Mutabani wange. Lero mwami walugembe. Mwami walugembe. Ebigambo bino mbadde mbigamba buli lunaku. Likiria. Byonna obikoze bulungi. Naye bye ngenda okujjukiza biri bibiri. Yagalanga nnyo mukyala wo. Omukyala wo oba obufumbo okyagala bubeere. Woyina okikola. Bw'oba oyagala obufumbo obulungi, kola mukyala wo kyayagala era ayagala nnyo mukyala wo. Kino ekyo alinaku nkikugamba. Bw'oba obumba ensuwa, buli kantu konna k'oteekako ng'ekyali mbisi, ne weeri kala kalisigalako. Bw'oba oyagala mukyala wabeere mukyala mulungi, muyise bulungi okuva leero, kikuyamba ebiseera byonna okuba ng'omuyisa bulungi. Ebigambo bitono nga bajja balina okwogera. N'olwekyo mu bufunze omuntu gwe njagala dde ng'ayogere. Kubanga ebyo bye nkugambye ne maama byagamba. Mukama yeebazibwe bannange. Atenderezebwe omutonzi w'eggulu n'ensi. Nina essanyu lingi okuzaala omwana omuwala. Ebigambo bingi naye binziiridde mu kamwa. Naye kanjogere katono ku baana bange bano. Biseera nsanyusa okulaba mu famire yange. Nkwagala nnyo, oli mukyala musanyufu nnyo. Naye Priscilla nina akaama, naye njagala abantu bonna nabo bakawulire. Priscilla beera mu maka go mirembe, naye abawala bano abajja mu maka gaffe otuyambako. Tokkirizanga kumanya lugoye bbaawo lwayambala, era tokkirizanga kumanya bbaawo mmere gy'alya. Ebyo byonna byammwe bya babiri, ke kaama kange. Ate akaama kange ak'omulenzi. Njagala obeere mugumu ng'omusajja bw'abeera. Naye tokozesanga ekigambo nti ndi musajja nga gw'ozimba olw'obujoozi. Njagala okozese ndi musajja okumenyaamenya ebiba birumba makaago. Ako ke kaama. Ekisemberayo ddala nnina okwebaza mwami Jjuuko. Mwami Jjuuko wonna w'oli, Martin gw'omutuusiza mu kidaala kino. Omukama akuddizewo mu mutima gwo gw'olina emirundi lukumi na lukumi osobole okuwangaala mu nsi muno. Ebyo bye byali. Waliyo omuntu omu nga mama wembadde nerabidde n'omuntu omu naye kaababuuze kitakige mujajjale okayogere. Mujeebale. Abooluganda mu Yesu n'ab'emikwano n'abako. Nze Morris Kayemba. Oyo ye Morris Kayemba katugende wa jjajja atuneeyongerera awo. Mukama mulungi ekiseera kyonna. Bakadde baffe, baweereza ba Katonda, mwenna abali wano, bakadde bannange, bwe twenkana emyaka, abali mu kiti ky'obwajjajja, bataata b'abaana baffe, Walugembe ne Namutebi, bamaama, abakulu mwenna mu biti byammwe, twagala okutwala omukisa guno okwebaza Katonda ku lw'ekibinja kino kyonna. Bano bazzukulu ba Namuguzi.
Baby, Chana, Tulia Wano. Ah, I'm Tulis a good bit. Ah, Banagi. Name much more to Kumpalam, but I'm not a kid. I want to see. Mum Olom Chara Muganda. Ah, welcome, Kafu. I'm not going to run away. We're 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 not going I'm going to go to the hospital.
Byonna byomusobodde otukwatizaako omukolo gwa Walugembe okufuuka ogw'ekitiibwa. Ekyokubiri twebaza abasumba baffe, babadde balungi nnyo gye tuli. Basumbye Walugembe, ne basumba ne Priscilla, ne basobola okubatuusa ku kulayini ery'obufumbo lye mulaba olwaleero. Ate ne batakoma okwo, ne bakolanga kye bandikoze ng'abazadde. Tubeebazizza nnyo Mukama abatuweera omukisa. Ne twebaza n'abazadde ba Walugembe kubanga basobola okumukuuma n'abeera omusajja omulungi. Bakolwaero w'atuuse ku kino kyaliko. Mukama yeebazibwe. Ekisookera ddala njagala kwebaza Mukama Katonda omuyinza w'ebintu byonna olw'olunaku lwaleero. Mukama atuggye wala naye tumugulumiza nga tumwebaza olw'olunaku luno kyatutuusizzaako nga mazima ddala luweddeko. Njagala okwebaza nnyo komiti etuyambye ku mukolo guno, bonna abataddemu yonna, abadduse eno n'eri, bonna akoze buli ky'osobola.
nkwebaliza nnyo nnyini ddala. Njagala okwebaza abazadde ab'omwami Walugembe n'abazadde bange Musumba John Baze ne Musumba Esther Baze. Mbebaliza nnyo ddala ekisookera ddala okutuwa olukusa olw'okufumbirigana n'ekirala obutatulekerera ne muyimirira wamu naffe mu buli kintu. Mutuzadde ne mutulagira ddala omukwano gw'ekizadde era tetulikyerabira. Nebaza nnyo bajjajja, basenga, bakojja, bamaama, bataata, emikwano, basumba, bannange, essanyu limpitiriddeko. Siina na wakutandikira naye banne neeyanziza neeyanzeege. Mukama abampeere nnyo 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 omukisa. Nebaza nnyo mukyala Musumba Sematimba n'omwami w'Omusumba Sematimba. Bannange ebyaffe gwe obimanyi naye tetuvudde yonna obimanyi naye neeyanziza neeyanzeege. Era nsembayo nga neebaliza ddala mwenna abazze ku mukolo guno okukufuula ogw'ekitiibwa. Bannange nze sirabangako bantu bangi bwe bati. Ekitiibwa n'ettendo mbiddiza Katonda era neeyanziza neeyanzeege. Era kanzikirize mwami Walugembe naye abeeko ky'agamba. Twebaza Mukama olw'ebigambo ebyo. Bannange mwebale bujja, nsanyuse nnyo nsanyukidde ddala. Mwebale tufuula ab'omuwendo. Okufuuka ow'omuwendo tekifuula ku bantu b'okyalira naye abantu abakukyalira. Mwebale kujja abavudde ebunaayira, abavudde wajje muvudde. Mukama abawe omukisa Pasita Sola, Pasita Sematimba the family, abo bonna bonna abavudde yonna, abavudde emiti yanamu, abavudde wonna gye bavudde bannange. Mwebale kujja Mukama abaweere ddala omukisa. Nebaza bonna abatudde ssente, abatuwagidde guno omukolo mwe mugufudde mu kiteguli. Mwebale nnyo, mwebalire ddala ssente zonna mu miti byonna byonna bye mukozeamu twali temusobola kujja mu miti naye munna kye mukoze. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mukama abawe omukisa. Nsa okukwebaza Musumba wange, Musumba John Baze ne Esther Baze neyanza neyanze.